Nze waso Emmanuel tusinzira Kampala Uganda kubanga tuliziganya mbala musizako ne mbabuzako mu gyebali kujje mukwasaganya. Tuli mu biseera bya quarantine abantu babuliridde onoonya omuntu mu kibuga n'akubula naye nga basinga bali makaaga be sika akuba tebandi agadde kutambulako naye terms and conditions zibafuga okubanga tebatambula uja under a curfew and a quarantine oba oyina kubeera waka mu mateeka koyagale kogaane. Okay, nga tusinzira wano walubaka Shiba Karungi bwatadde ku mukutu gwe n'abuuliza maama we omukyala Edith Kabazungu. Okusinzira ku baka buno Shiba Karungi abugambye bwati nsoka busoma lwe kutukuvunule bulungi agambye nti I love you my mom mukyala Kabazungu Edith. May God continue keeping you safe and sound. This timing got me thinking about giving you my share of grandkids. Seriously, but let us wait this quarantine to get done. Alangiridde mutongole. Nagamba nti mama nkulamusize era nkubuuzaako ujebale kujja okwasaganya kansubira oli bulungi nnyo. Nyongera okusaba Mukama Katonda akunkuumire mukyala Kabazungu Edith kubanga nkwagala nnyo. Kana kaseera kansanze nkulowoozaako nnyo. Kansanze ndowooza kukucya kukuwaayo ku bazzukulu. Yes. Awulira ng'akuze yandyagadde awe maama we abazzukulu baanagira ng'alabirirako. Omanyi abayimbi bano okuzaala si bintu byabwe nnyo kubanga buli lw'ozaala music industry eno periodi y'emyezi omwenda gy'omala ng'oli mu nsonga za kuzaala pregnancy eyo then n'ey'omwaka gy'omala ng'oyonsa oteekateeka emyaka ebiri osobola okugenda okudda nga industry ekulese. Bano bamu ku bakyala batobedde industry eno for the last 15 years nga bayimba enkya n'eggulo to make sure bafuuka ekyenjawulo kye bali. Bwe batuukidde okufuuka abaakabi nga mutuufu singa baalobamu kano ne bazaala osanga tebandibaddewo kati. Batuuse nga Shiba kikoze Shiba ali ku his ku her peak. Takyalina kyakyagamba bantu kipya because tokyalina ky'omubanja mu music industry. Bwe kuba bakazi abayimbi omuziki Shiba aguyimbe n'agumalayo tokyalina kati ky'oyinza kugamba Shiba nti we kino kiki ky'oyinza omubanja kale nti tewali. So Shiba Karungi bw'atyo alabika nga mwetefutefu okuzaala wadde nga abadde asuubira nti anaazaala mu biseera bino tugendamu naye mbu karantini yemusanze yemulemesezza n'agamba naye katugirinde eggweko. Labete binangwe jukire sawa zina bagamba bino amanga byakendeera akabozi kakendedde okujja ko linga mufumbo obwenzi bwakendedde atogenda kuenda ludda obera Kampala gokwana asula matuga osula natete guyagala asula bakawempi ono tambulotya. So bino bya pick and drop tebichali one eight stand byawedde mbozi ngoyenda ku lusebenju awa okwana kuba neighbor era kati yakwana wokumpi yali mu kintu wakati. Neba nubambade mkwa na mairo munano kufa wensula kasabu ni katika bei imirida. Kakati. So, aisazu numetuli nti ni wankubado sangole ya galo kuzala. Ni wabata ina motoka. Ya, ni wabata ina motoka. Mbwabango mkazi tiwamua so kufa kuntani kufa karantini ngati ya kusanga. Kare ntulivya kavozi pe. Ato kuzala wa inakula kavozi. Uzo mwano nyamu nywe. So, atugame tibanda itulimu karantini yeno. Chizibu. Wasanga na nibade ntuwavolinga nefuno. Musaja na alu nsigamo ruto. Ne katiembeda metuli tetuganya kuwa kukitwe kulidao. Nagamba naye kansabe karantini gwe atenda bwe kyokukolera bwati bwasuubiza maama we okumuyirawo abazzukulu luza kati atuuse baba musabye nnyo n'ekiseera kyekyo kuba kati wano wetutuuse ate bwasukka gy'emyaka gyalimu abagenda mu menopause ekyo mukimanyi menopause temuzimanyi gy'emyaka gyali nga tokyazaala oba tokyagenda mu mwezi gwe bayita menopause kyagala muneewunzizeeko omuyinza ogamba emayogera biki bino temukimanyi menopause zikwata abakyala nga bakuze kati bano bashiba bwe bali bagenda mu menopause of course zibada zo sembelira abenga racha agenda mwezi ate wato cha agenda mwezi kutacha swazara which means tukunukirize je miyaka kati muna era chikola kati azara ate bwozara ngo okuze tonyumirwa mwana wo kitegera kati soka bazara wawali awa yagamba 3-2 yagamba 3-2 abiri mwenda yani miyaka je yogera wa 3 je sa tegera bulungi na yenga nkakasa yali asaze ke miyaka nga mukaga kali so awe tuli bwasuka wao mwizo mula bila unga taza de ya dakana. Wachitegira. Ni meno pozizo ziba nyonyode. 45 years. Uwalo chaza. I think so. Kali. Nze wa Emmanuel. Mwebile nyoku wanga mtu kubira.